bino bye tusoma wuliriza mulokole tibiribaawo munsi tusomerwe bye tulaba buli wamu naye kye tulina okukola tutunule emitala teri wala bino bye tusoma wuliriza mulokole tibiribaawo munsi tusomerwe bye tulaba buli wamu naye kye tulina okukola tutunule emitala teri wala kyokutya ng'omanyi Yesu waffe kyokutya nga wali mu lyato mwali tugume olina bakimanye ky'okunafuwa kati wanika Yesu esemulengere kyokutya ng'omanyi Yesu waffe kyokutya nga wali mu lyato mwali tugume olina bakimanye ky'okunafuwa kati twebaza omuva byonna ensi zonna zikusute ab'omugulu basute Kitaffe Omwana n'Omwoyo Mukama Katonda waffe wewe watutonda ffe watutonda ffe mbanirizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Happy Sabbath to you all members. Nzikiriza nti Mukama atukoze bulungi okuyita mu wiiki ennamba kutuuka ku lunaku luno olw'omusanvu nga tukyali balamu. Nakankando tutuuse mu kiseera kyaffe ekya divine. Saba twewombeeke tuweeyo olw'okusaba. Oli mulungi Katonda Kitaffe Ayinza byonna ajjudde ekisa n'okwagala. Kabaka w'abakabaka omutonzi w'eggulu n'ensi. Kitaffe tukusaba otusaasire otusonyiwe obutabutuukirivu bwaffe obulabise mu maaso go. Mukama Katonda ow'eggye Kabaka wa Isirayiri tusaba Omwoyo w'omubeezi ajje abeere wamu naffe atulungamye okuyita mu lunaku luno lwonna. Mukama Taata tusaba Mukama Katonda tusobole okukusinza mu mwoyo ne mu mazima. Tukwegayiridde Katonda ow'eggye tutangirire Taata ebikemo by'omubi byonna ebiyinza okulabika eri obulamu bwaffe. Eri abalwadde tukwegayirira omukwano jjanjabe kubanga gwe musawo asinga abasawo bonna. Nate ku lunaku luno olw'omusanvu nga ye Ssabbiiti y'entukuvu Mukama Katonda abaddu bo n'abazaana bo kabawonyezebwa balina ebirowoozo eby'enjawulo ebimaze emirembe mu miramu bwabwe. Mukama Katonda ow'eggye nkusaba Ayinza byonna obawe Taata obukkakkamu, obawe emirembe mu mitima gyabwe basobole okuwulirira ddala nti bali wamu naawe ku lunaku luno olwa Ssabbiiti. Kaluggweko nga buli omu Mukama Katonda afunye okuweweera mu mutima gwe wamu n'okuddibwamu okusaba kwe. Bw'atyo tukusabye nga tukwegayirira nga tuyita mu nnya ly'Omwana we Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Lunaku olw'essanyu. Happy Sabbath abaagala Mukama waffe yeebazibwe. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza mwenna abaweereza waggulu erinnya lya Mukama waffe liwe ekitiibwa. Era ntwala akakisa kaniino okwanirizaako mukadde waffe omukadde wattu ssebo tukwaniriza nnyo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Tusaba Katonda akukulembere ate era akutuuse bulungi ku kituuti olunaku olwaleero. Mukama akutuwere nnyo omukisa.
Erinnya ly'ekkulu Katonda waffe lyebazibwe. Mikwano gyange mwenna nsanyusise nate okubawulizaako ne leero. Mukama nga mulungi atuwadde omukisa guno n'atuganya okuva ku Sande okutuuka kaakano buli lunaku ne tubaako kye tugabanira awamu. Ntuusa okwebaza kwange eri okusooka Peyton kubanga yeyenyanjula gye muli. Njagala okwebaza ba administrators bonna aba wano. Njagala okwebaza mwenna abaweereza buli aliko kyakoze okuyita mu bbanga lino lye tumaze. Ate nabategeeza nti nkyetegereza nga ekituufu gurupu ya njawulo. Banange Mukama waffe yeebazibwe. Njagala era okwebaza abantu mwenna abasiibye, abasabye nga tuliko ensonga ez'enjawulo buli omu z'akaabirira. Waliwo lisiti ebadde etambula nga wano, lisiti eyogera ku ebisabirwako. Nange nfisizaawo okukadde okusabira ku booluganda abo. Tusabe Katonda waffe ayinza byonna era yajja okutusalirawo ekyenkomeredde ku nsonga eyo. Tutambudde nga tunyweza nti twesige Katonda ate yekka, era nga tugamba nti teri kigambo ekiva eri Mukama kiri bulwamaanyi. Ebyo nno gwe gubadde omubumbirano olw'ebyo byonna bye tuzze nga tuyiga. Bw'obanga ddala gwe twesize ng'ate yalina amaanyi, kituwa obukakafu nti era yanaakola ku nsonga zaffe. Katusabe. Tuyanzizza nnyo Katonda waffe atuwadde ekisa okutuuka kaakano ne tujja okwogera ku linnya lyo ne ku ssabbiiti eno. Tusaba weefuge okuyiga kuno mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Mu kitabo kya Lubereberye mu ssuula eya 48 tusangamu Yakobo ne mutabani we Yusufu ne bazzukulu be Manasse ne Ephraim. Kaakati kitaawe wa Yusufu yali mulwadde. Yusufu n'atwala abazzukulu okulaba ku jjajjaabwe ye Yakobo. Bayibuli egamba nti Isirayiri ne yeekakaabiriza, Isirayiri ye Yakobo ne yeekakaabiriza nga wakaddiye naye n'afuba atuule ku kitanda. Kati n'atandika okwogera ne mutabani we Yusufu ng'amutegeeza Katonda bwe yamulabikira era yamwogerako nga Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Leero twogera ku Katonda omuva byonna. Naye ne Yakobo bwe yali ng'annyonnyola Yusufu ng'amutegeeza nti Katonda omuyinza w'ebintu byonna yandabikira eruzzi n'ebirala ebigenderako. Era n'amutegeeza nti Katonda ye yamuwa omukisa. Bw'olaba olunyiriri olwo olwokusatu. Kaakati n'amubuuza batabani bo be wazaalira mu Misiri baliwa? Ayogera ku Manasse ate ne Ephraim. N'amutegeeza nti abo abaana be wazaala bafuuse bange, b'olizaala oluvannyuma be balibeera ababo, era bafuuse nga bala Lewubeeni ne Simyoni. Amuyitiramu awo, banyumyamu awo, n'amutegeeza nti munnange bwe nali nga nveeyo mu Padani Lakeeri n'anfiirako mu kkubo mu nsi ya Kanani, era namuziika eyo mu kkubo erigenda Efulaasi. Bw'olaba olunyiriri olw'omusanvu. Kati era ng'omuntu omukadde abaana baabalese bamubuuzeeko, kyababuuza nti n'alaba abaana ba Yusufu, n'amubuuza nti bano be baani? Yusufu n'amuddamu nti bano be baana ba Katonda be yampeera wano mu Misiri. N'amugamba nkwegayiridde baleete mbasabire omukisa. Naye Bayibuli egamba mu Nnyolo 10 tuli mu 48 nti amaaso ga Isirayiri gaali gayimbadde, nagamba Isirayiri ye Yakobo, gaali gayimbadde olw'obukadde nga takyalaba bulungi. Kakati Yusufu n'abamusembereza.
Yusufu n'abawambatirira n'abanywegera n'addamu kubanga banyumyamu namugaa nali sisuubire nakuddamu kulaba Katonda abisizza ku baana bo. Yusufu n'abakwata bombi. Ekibamukwasa ki? Kubanga ono amutegeezezza nti leeta abaana abo mbasabire omukisa. Leeta abaana abo mbasabire omukisa. Kakati taata waabwe Yusufu kyaba abateekateeka bulungi. Njagala kuzzaayo emabega. Mu buwangwa bwa Isirayiri omwana omukulu yabanga n'enkizo nnene ku banne. Actually ne bwe yabeeranga muwala ku bawala banne nga wankizo. Naye kwabanga kufumbirwa nga muwala, omuwala omukulu yasooka okuva awaka. Era ebyo bye byatabulatabula Yakobo ono wali nga ayagala okufuna abakyala oba omukyala. Kakati ne wano omwana omukulu yabanga wankizo era kyova olaba ne mu kutta abaana baafangayo nnyo kukutta omubereberye. Omwana omulenzi omubereberye yabangako atambulizibwako ensonga, ebintu byonna nga bitambulira ku ye okusinza ku buwangwa bwabwe. Kakati ono bw'ategeera nti bagenda kugaba mukisa n'agamba oba kyakugaba mukisa kakati abaana kambateeketeeke. Ekyo kitegeeza nti omwana omukulu gwe gulina okugendako. Jjukira nti jjajjaabwe n'amaaso gayimbadde. Leero njagala kukulaga Katonda muva byonna bw'asiima okukola ekintu mukwano gwange toggwamu maanyi. Leka kubeeraawo ng'olaba nti kyalibadde kyange bakiwadde gundi, kyalibadde kyange bakiwadde gundi, kyalibadde kyange nze nalibadde bwe nti gundi yakindi. Ekikyo kijja kutuukako. Ne wanaabaawo okubuzaabuza era ojja kukifuna kubanga Katonda ye muva byonna. Bayibuli eraga nga olwa 12 Yusufu abaana bajja ku maviivi n'abakwata Efulayimu mu mukono gwe ogwa ddyo awali omukono gwa Yakobo ogwa kkono ne Manase mu mukono awali omukono ogwa ddyo ogwa Yakobo. Simanyi oba ensonga eno n'ogitegeera. Just imagine Yakobo atudde kati Yusufu ayimiridde awo. Yakobo bw'atuula olaba right hand ye gyeri kati ye gyakwatira omwana we omukulu. N'alaba right hand ya Yakobo atudde, left hand ya Yakobo atudde eriwa n'alaba gyakwatira omwana omuto. Ng'ekigendererwa nti Yakobo kimwanguyire okukwata ku mwana ono using his right hand asobole okumuwa omukisa kubanga n'omukono ogwa ddyo mu buwangwa nga gwa njawulo. Kyolaba neeno olw'okuba abawandiisi bangi Bayudaaya bagamba nti kitaffe atudde ku mukono ogwa ddyo, Yesu ndi atudde ku mukono ogwa ddyo. After all it is heaven. Oba atula ku kkono oba ku ddyo naye boogera ku ddyo. Lwaki? Olw'ebyafaayo. Ddyo yabanga wanjawulo. Ne mu Buganda wano bagamba nti oyo omwana oyo mukono gwange gwa ddyo, meaning he is special compared to others. Kati ono Yusufu kyaba baleeta strategically. Ng'ekigendo kya Yusufu taata awo omukisa omwana ow'olubereberye by putting on the right hand. Omusajja ono atalaba Bayibuli etutegeeza kino kye yakola. Olwe 14 naye babitana ekigambo ekyo naye but that means nti Yakobo amaze okudefyinga naturality gitwalabyeko eri. Nagambye mabegaawo nti Katonda asobola okukola ebintu singa bwe tusuubira. Ffe bwe tumwesiga God has always engeri yayinza tutema mu nvuba. Era totunuulire n'embeera gy'omanyi promotion yange erijja bweti. Katonda bw'alisiima ng'oli okubeera promoted olyewuunya bwewuunya. You will defy sometimes all the odds protocol nga tekoze naye nga gwe mukulu. Katonda bw'atyo ekyo akisobola.
ekyo akisobolera ddala. Bwekityo tusaana kumwesiga, tusaana kwesiga Katonda yekka. Kankunnyonnyola ensonga eno nga bwe yafaanana. Kakati Yusufu wamala okupurezentinga abaana abataddeyo mu ngeri eyanguyirizaako omusajja ono Yakobo omukadde atakyalaba ekimwanguyirizaako engeri gy'abateekako emikono ogwa ddyo gusobole okugenda ku Manase naye ensonga kubanga ye mukulu. Oluusi engeri gyetulabamu ebintu Katonda si wabiraba. Nkugambye Katonda bw'asalawo olumu okukola adifayinga ebyo bye tumanyi nga bwe bikola. Olunyiriri lwe tutambulizaako teri kigambo ekiriva eri Katonda ekiri lw'amaanyi. Oli agamba nti nze nga atamanyi musajja kiriba kitya naye omwana yamufuna. Kigambye defying the natural law. Katonda sometimes waba bw'asazeewo okulaga obuyinza bwe akikola. Era ekyo nze kiŋŋumya nnyo nti kale mbale nsuubira nti nja kufunayo akasente nga nkoze. Katonda bw'omwesiga oluusi ozifuna n'okukola tokoze. Sigamba nti mbeere bagayaavu. Olw'ensonga kali bannange nange neerabire bulungi nfuneko munnange anjagala naffe tukole ebyaffe. Oluusi tuwalirizibwa ne tukola n'ebiri weird to get attraction. Nedda bwe twesiga Katonda oyinza n'okubeerayo mu bigoye byebyo ebigenda byera ekkubo era ne bakulonda. Katonda alina obuyinza kubanga yemuva byonna. Y'ensonga lwaki tusaana kwesiga oyo. Kati njagala kuddayo wano mu ssuula eno eya 48 olunyiriri olw'14. Naye Isirayiri ye Yakobo n'agolola emikono gye n'agigombeza. Okugombeza is making the hands into letter X. Simanyi bona okitegeera ngeri gye otandabako. Emikono n'agifuula letter X. Guno right hand nedda eno ku kkono, left hand nedda eno ku ddyo, X. Ekyali kitegeeza nti omukono gwa Efulayimu, omukono gwa Isirayiri, gwa Yakobo ogwa right ne gugenda ku Efulayimu ali ku left ewa Yusufu. Ate left hand eya Yakobo negenda ku right hand ey'oyo ali ku mukono gwa Yusufu. Olwokuba tondabako oluusi simanyi oba onontegeera bulungi naye sooka otune letter X. Kolamu mikono gyawo nga bwolaba letter X. Kitegeeza nti emikono gigenze opposite directions. So nga bw'oba tokoze X gisigalawo busigazi bwe giti. Naye kati yakola letter X. Kwe bayita mu Luganda okugombeza. Yagombeza emikono gye. Ogwa ddyo n'agussa ku mutwe gwa Efulayimu omuto, ogwa kkono n'agussa ku mutwe gwa Manase omukulu. Omusajja ono bwe twogerako n'okulaba talaba. Akaddiye amaaso gayimbadde olw'obukadde. Kyokka ekireesezza bano abaana kubawa mukisa. Naye laba omukono bwe guva ogwali bagenda ku mwana omukulu laba bwagigombeze. Kyali tekibangawo mu Isirayiri era tewaliwo history yonna we tulaba nga waliwo agaba omukisa n'agombeza emikono. Era naye okuba kusaba era olaba omuntu akuteekako obuteesa omukono direct word. Era singa mubadde babasabira nga babiri abasabira n'agombeza emikono n'agikolamu X, abantu bonna bayinza okwewuunya nti ali ku ki nga wamasappe-sappe. Kikyategeeza kyali tekibangawo. Ne Yusufu yateekateeka abantu be ng'akimanyi kijja kuba by default omukono ogwa ddyo gugenda ku Manase. To his surprise muzeeyi atalaba n'agombeza emikono n'akwata ku Efulayimu. Ekyo nno njagala ampuliriza okitegeere nti ekikyo kijja kuba kikyo kuba Katonda ye muva byonna. Wayinza okubaawo okulemesa. Oyinza okulaba nga bateekateeka nnyo gundi nga bamuteesetese bulungi, gundi against you. Kakkana ekikyo
kijja kuba kikyo. Wali abantu abamira mu maaso gaffe ne bafuuka bazibu nnyo ne batufuukira akayinja mu ngatto, buli kyokola kyavumirira, bodde eno nawo talina kalungi kakwogerako, neither kakwagaliza. Abo bantu Katonda alina kyakwagaliza. Ate Katonda kyakwagaliza kijja kuba. Bano bonna bino bye bakola, bino bye tukolaakola wano okulemesa, ebyo bya kiseera. When the due day has come, emikono waakiri girigombezebwa, naye omukisa ne gugenda ewuwo. Ne bwe bakukyusakyusa n'ogenda eno n'odda eno, era omukisa nga guguweera ojja kugufuna. Era kino kiyigiriza nti si kituufu nti awo olowooza nti wona ogufunira wokka woonooba ne wonoobeera ewalala. Kyova olaba nga bamu mwava kuno nga kati gye wagenda n'akasente k'okola wali tokakolangako kuno. Ono baamujja walina okubeera ne bamumiriza awalala, naye era omukisa yagufuna. Kati kino bwe kibaawo, Yusufu kyamukola bubi nnyo. Mu Lunyiriri 18 Yusufu n'agamba kitaawe, kandalike ku 17, Yusufu bwe yalaba nga kitaawe assizza omukono gwe ogwa ddyo ku mutwe gwa Efulayimu, n'anyiiga. N'asitula omukono gwa kitaawe okugujja ku mutwe gwa Efulayimu, okugussa ku mutwe gwa Manase. Waliwo oluusi twagala twenyigiremu. Oluusi twagala twenyigiremu nga tulowooza nti ffe tulina obuyinza. Ampuliriza, Katonda yalonda. Nga jjo twalaba obutanyooma bantu, Katonda yalonda. Gwe matira mu matizi n'ekyo ky'oli. Katonda yalonda. Yusufu ayagala kubikyusa, kubanga okusinza ku ntegeera kwe si bwe kirina okuba. Yusufu n'agamba kitaawe nti nedda kitange, Lunyiriri 14. Nedda kitange, Manase mubereberye, so omukono gwe ogwa ddyo ku mutwe gwe. Simanyi naawe kati okupima kufaananya engeri gy'oluusi gye tuteekamu Katonda ku pressure. Oluusi ne tumuwa n'ennaku z'omwezi nga bwe kirina okuba. Tera okuwulira bannanga Abapentekoste abo nga bagamba kati Katonda si bw'atyo. Okujja ng'oyogera ku bantu buntu. Katonda alina obuyinza, ddirwa n'addamu n'atya. Era si kituufu nti mu kaseera ajja kuddamu nga bw'omanyi. Yusufu ayagala kubyenyigiramu. Njagala Katonda atuwa amagezi tuleme kukola bwe tuti nga Yusufu. Oba Katonda alonze oli gwe kireke. Kitaawe n'agaana, n'ayogera nti mmanyi mwana wange, mmanyi Manase alifuuka ggwanga era aliba mukulu, naye muto we yalimusinga obukulu, n'ezzadde lye lirivaamu amawanga mangi. Katonda bw'ati bwe yalondamu Efulayimu. Efulayimu aweebwa omukisa nga ye muto, naye Bayibuli egamba nti ne Manase aliba mukulu, naye ono yalimusinga. Ampuliriza, tomeranga akasajja ku mutwe. Oyinza okumera akasajja ku mutima nga kalina n'ennajjolo, kubanga olaba waliwo Katonda gwawadde omukisa. Abamu bamalina okunyumya nti kale oyo yansangawo ku mulimu, kale yansangawo ku mulimu, ampitako atya. Katonda yamanyi bw'akola ebintu bye. Sooka omatire ne kino ky'olina, yakusangawo ku mulimu. Waliwo n'abatagulina, naye gwe ogulina. Naye ono okuyitawo agende ku level eyo, sometimes talinaamu na mukono, naye alabira awo kuba Katonda yagaba. Oluusi otunula n'obalamu emyaka gy'okoledde, n'olwayo omwana muto bw'ati myaka 24 nga byalina gwe wa myaka 45, naye tonnabiwezaako yadde haafu. Tonnabiwezaako yadde haafu. N'olabayo abalala kati nga mmwe abali tukyeyo, n'olabayo nga gundi yakakolera ekyeyo emirundi emyaka gy'ena, naye ng'akoze emyaka 2 yeewuunya n'oli mu myaka 4 kikyakoze, kuba mu myaka 4 nga talina kyalina, nga taliiko watuuse. Ampuliriza, Katonda yagaba omukisa. Bw'otegeera nti Katonda asobola n'okugombeza emikono, lwaki tetwesiga oyo yekka? Efulayimu teyakola application. Efulayimu yalabira awo. And so we are. Bino byonna bye tufunye tetubifunye by merit. Tubifunye lwa kisa kya Katonda. Katonda atuyamba buyambi. Katonda ayamba buyambi n'akuwa.
Katonda yayamba n'ofumbirwa, Katonda yayamba n'owasa, Katonda yayamba n'obeera administrator, Katonda yayamba n'obeerako abantu boogasa, Katonda yayamba naawe omukisa. Mukwano gwange mpulira topaaliranga ewalala ng'onoonya omukisa ewalala, ng'ogenda opaalapala mu masabo n'ebiringa ebyo. Katonda yekka yagaba omukisa gwe tusaana okwesiga. Amawulire amalungi, omukisa ogugwo tegujja kubuzaabuzibwa. Efulayimu wadde yali omuto ye yalondebwa okuweebwa omukisa. Nsaba Katonda naawe akulonde, nsaba omwesige, naawe akulonde, kubanga tulaba ebintu byonna tubifuna not by merit but by just God's grace. Atukwatirwa ekisa tuseeseetuke nga tusembera okumpi naye. Abantu ba Katonda abamwesiga, buli otwesiga Katonda tusukka okutunuulira abantu, era abantu tubalaba nga bali wansiko ku Katonda. Olwekyo ne babaako kye bagambye ne tubigeraageranya n'ebyo Katonda by'agamba, tugenda n'ekyo Katonda ky'agamba. Ekyo bayita okwesiga Katonda, era bwe tumwesiga ensonga zaffe azikolako. Ekitabo kyakuva essuula esooka waliwo ebyaliwo. Ebyaliwo ebyo biraga nga Isirayiri bafuuse bangi nnyo. Jjukira abaava e Kanani okujja mu Misiri baali 7. Bali abajja ne Yusufu, baganda ba Yusufu ne Yakobo abajja baali 7, naye ne bagenda bayala. Kati ekigambo Falaawo ebeera tayito. Abaasooka ne babasubjectinga, Falaawo yali mu kiseera ekyo ndoza Merepta, n'abasubjectinga ku slavery, naye ne basigala nga bayala. Falaawo omulala bwe yajja n'abasubjectinga n'agamba nti kye tuba tukola, bano bafuuse bangi. Olwole 15 lugamba kuva essuula esooka. Awo kabaka wa Misiri noza kantandikire n'otegeera bulungi kanalage ku 13. Ne babatuntuza nnyo n'emirimu egy'amaanyi, ne bakalubiza obulamu bwabwe n'emirimu emizibu egy'okumba amatoffaali n'okukolanga n'amaanyi mu nsuku ne mu nnimiro zaabwe nga tebabasaasira. Kakati olwe 15 nga kiringa ekibonezo ekitamala, kabaka wa Misiri n'agamba abantu bano babiri, Sifira ne Puwa baali bazaalisa. Kati kyaba bagamba nti bwe mubanga muzaalisa abakazi Abaebbulaniya ne mulaba ng'omwana wa bulenzi abawa ekiragiro mumuttanga, naye bwe mulabanga ow'obuwala mumulekanga n'aba mulamu. Olwo lunyiriri olw'16. Kabaka wa Misiri awa abazaalisa ebiragiro, nti bwe mulabanga omukazi Omwebbulaniya ye Muyudaaya oba ye Muyisirayiri, bwe mulabanga ng'azaala naye ng'azaala mwana mulenzi mumutte. Lwaki bamutta? Jjukira nti abasajja be batambulizibwako ennono. Yensonga lwaki bw'ozaalibwa naawe bakuwa erinnya lya sayidi ya taatawo. Yensonga lwaki bagala n'omwana wa taata wadde ate si yabadde n'olubuto. Ennono eyo yava dda. Kati nga bakimanyi nti bw'aba bassise mulenzi kitegeeza nti ekika tekijja kugenda mu maaso. Kati bagamba abazaalisa bano babiri, Puwa ne Sifira, nti babatte. Abagamba yaani ye Falaawo, era bategeeza ab'obuwala bo babaleke. Tuyize nti Katonda ye muva byonna gwe tulumiriza olwaleero. Kino kye baakola, naye nga sinaba nakukuula kye baakola. Abazaalisa bano nabo Bamisiri, kyekimu ku binewuunyisa, nabo Bamisiri, naye badifayinga
Farao abategeeza ebitasisaamu Katonda kitiibwa nga kusoomoza kunene ate eri ffe abamanyi Katonda. Bayibuli etandika ku 17 nti naye abazaalisa ne batya Katonda. Abazaalisa ne batya Katonda ne batakola nga bwe baalagirwa kabaka w'e Misiri. Kitugwanira okutya Katonda okusinga abantu. Bwe tutegeera nti Katonda ye muva byonna, kitugwanira. Bano abakazi kyali kitegeeza basobola n'okuttibwa. Mwani abagaana kabaka Falaawo kyagambye. Mbu ne bagaana. Ne batya Katonda ne batakola nga bwe baalagirwa kabaka w'e Misiri. Ne baleka abaana b'obulenzi nga balamu. Kakati mu process eyo kabaka w'e Misiri akizuula ng'abaana b'obulenzi babalese nga balamu. That was treasonous. Bwe twesiga Katonda, ampuliriza Katonda atulwanirira. Bayibuli tegamba nti awo ne babaleeta ne babatta. Naye Bayibuli egamba nti kabaka w'e Misiri n'ayita abazaalisa abo n'abagamba nti lwaki mukola bwe mutyo okuleka abaana b'obulenzi nga balamu. Mukwano gwange, tumalako wiiki yaffe naye nkusaba weesige Katonda yekka. Wano wandisuubidde nti yali abatta bussi. There was no time for dialogue. Boogera biki ne kabaka? Boogera biki? Naye abazaalisa mu 19 bamuddamu ti abakazi Abaebbulaniya tebali ng'abakazi Abamisiri kubanga bo b'amaanyi. Abazaalisa bagenda okubatuukirako nga bamaze dde okuzaala. Statement gye baawa. Naye kye njagadde okwetegereza, Katonda yagaba omukisa. Katonda ye muva byonna. Lunyirire twasomye laba olwa 20. Katonda naawe abazaalisa abo omukisa. Abaana ba Isirayiri ne beeyongera obungi ne baba b'amaanyi nnyo. Katonda naawa abazaalisa abo omukisa. Sometimes si buli mulundi siri Katonda, naye oluusi emikisa gyaffe tugiremesa nga tuwulira abantu okusinga Katonda. Manyi tuli bantu abalemwa, naye nsaba Katonda atuwa amaanyi tuwulirize nga Katonda okusinga abantu. Abazaalisa baakikola. Bayibuli egamba nti Katonda n'abawa omukisa. Abazaalisa baakikola, baakitegeera nti ono ye Katonda omuva byonna, so si Falaawo. Ne basalawo okuwuliriza Katonda. Kubanga abantu oluusi ne bwe baagala kibe, nga bwe tulabye ku Yusufu yali ayagala omukisa gugende ewa Manase, Katonda ng'asazeewo era tekiba, kubanga era omukisa gwagenda wa Efulayimu. Abakazi bano mu Nniyo 21 era twasomye, olw'okubanga abazaalisa baatya Katonda, quote that, n'abawa abaana. Abakyala bano bambi baali nga tebazaala even before. Naye bwe baakola ekikolwa kino, bwe baalaga obuwulize eri Katonda, ne beeresa ebya Falaawo, Bayibuli egamba nti Katonda n'abawa abaana. Teri kigambo ekiva eri Katonda kiri bulwamaanyi. Ampuliriza Katonda bino ebintu abituwa not by merit. Byonna bino by'ojjoosabira ne by'okaabirira si lwakukolako, si lwakugamba nti osiibye Katonda n'atya nnyo n'agamba njala emulumya ennyo kamuwe. No, okusiba n'okusaba, it is a mode eyamba ffe nti tulowooze Katonda kwaffe for some time. Naye sigamba ndi bwe tukola ebyo Katonda n'atya nnyo n'agamba nti oyo muwe. Prayer does not change God. Prayer changes oyo asaba. Kubanga is a mean of communication. Bwe boyogerako ne Katonda ebirowoozo bye bidda gy'ali. Kyova olaba ne bwe baali basala nga bagenda okusala ennyanja emmyufu nga bibasobedde mu ssula y'e14 Luzoonyi 13 nga bibasobedde. Katonda oluusi atuleka ne tutuuka ku kisenge okutulaga nti temusobola. Munneesige nze nsobola okubalwanirira.
Olwole 13 nga bibasobedde yatandika n'ebigambo ebigamba ti Musa yagamba abantu ntino temutya muyimirire buyimirizi mulyoke mulabe obulokozi bwa Mukama bw'anaabakolera leero kubanga Abamisiri be mulabye leero temulibalabako nate emirembe gyonna. Isirayiri yakola loolo ye n'atambula n'atuukira ddala ku nnyanja naye yagenda okulaba nga Abamisiri babagoberera nga nekyokkola takirina. Okoze loolo yo osabye osiibye okoze ky'osobola kakati ekisigadde yimirira buyimirizi nga weesiga Mukama olindirire olabe Katonda ky'anaakukolera. Ebimu ku ebyo ebizibu ebibaddewo olinza okutuuka okufa nga tozzeemu kubiraba. Muyimirire buyimirizi. Okuyimirira buyimirizi kitegeeza nti you've surrendered olese Katonda akole. Toyinza kuleka Katonda kukola okutuusa ng'omwesize. Mikwano gyange abali ku prayer warriors wano mbasaba twesige Katonda. Katonda afe ayinza. Era ne wano how they crossed the Red Sea byebiri bibadde kugamba nti oluusi Katonda akola ebintu beyond human understanding. Ekizibu olowooza nti ajja kuleeta eryato ddene abooluganda balinnyemu bagende the other side. Katonda ajjawo amazzi ne gye buli eno ffenna it defies our understanding. Katonda bw'atyo bw'akola. Katonda akola ebyo atamanyikiddwa nti akola bw'ati ne bw'ati ne bw'ati asaana kwesigibwa kubanga asobola okutema mu nvuba ne mu mbeera abantu bonna balowooza nti ebintu biganye. Ng'otuukidde ddala ku kisenge ng'olabika nga alemeddwa ng'olabika nga atakyalina lugendo. Weesige Katonda olugendo lukyaliwo. Bano ennyanja baagiyitamu loolo yaabwe baagikola ne batambula ne batuuka ku nnyanja. Naawe kyokoze n'osaba n'osiiba weesige Katonda yimirira buyimirizi oleke Katonda akole. Awali Katonda nga tumwesize tetusaana kutya kuba tulabye kye yakola Sifira ne Puwa. Tulabye kye yakola ku Efulayimu ne Manase. Tulabye kye yakola ku Isirayiri nga batuse ku Nnyanja Emyufu. Njagala kutegeeza mukwano gwange olusozi we lubeera mu maaso gaffe tutya tukankana naye nga bwe twalaba ku lunaku luli mu Yoswa 9 we bamugamba nti sinze nkulagidde totya tokankananga guma omwoyo ddamu amaanyi. Ne mu Luka 13 Zakaliya bye byamutegeezebwa bwe yategeezebwa nti ajja kufuna omwana yalabanga emboozi era naye yategeezebwa ekigambo ekyo nti totya. Mu bikolwa by'abatume 18:9 ne Pawulo naye yategeezebwa ekigambo ekyo bwe yali ng'ali mu kubuulira. Mu kyabalamuzi 7:10 Gideon naye yali atidde kugenda mu lutalo naye n'ategeezebwa nti totya. Ojjukira n'omusukulu gwe twasomako mu Bassekabaka 2:16 Dothani Erisa bwe yamutegeeza omuweereza we nti totya abali naffe bangi okusinga abali oludda luli. Njagala kuddamu kunyweza. Twesige Katonda embeera ne bw'eba efaanana etya. Katonda yalina ekyokuddamu kyaffe. Katonda yakola ebitasoboka nga bwe tuzze tulaba. Elizabeth olwo Zakaliya naye yali mukadde bye bazaala Yokaana yali mukadde ddala nga tebabisuubira na kubisuubira ebyo naye kyaba. Amawulire ago bwe gajja eno mu Luka malayika ng'ategeeza Maryamu ng'amutegeeza ne muganda we Elizabeth naye ali lubuto lwa mwana wa bulenzi mu bukadde bwe guno gwe mwezi gwe ogw'omukaaga
eyayitibwanga omugumba. Ojja kukola Olunyiriri lwa 36 mu Luka esooka. Omukadde eyayitibwanga omugumba. Bwe twesiga Katonda asobola okukyusa tayito zaffe. Eyayitibwanga omugumba kati final agenda kuyitibwa Maama Yokaana mu bukadde bwe. Luli twalaba nga Yusufu bwe weebwa obuvunaanyizibwa nga Katonda amusitudde from prisons to the palace, n'aweebwa n'erinnya Zefanas-Paneya eritambulira ku kitiibwa kye. Kati ne wano Bayibuli eyogera ku ono Elizabeth nti eyayitibwanga omugumba kati ng'agenda kubeera Maama Yokaana. Naawe olina ebbanga eriiseewo. Ono Elizabeth twaga nti mu bukadde bwe. Ekiraga nti oluusi wayita ebbanga before God delivers according to his will. But I want to let you know history will change. Twesige Katonda. History will change. Ono Zaakale ne Elizabeth despite okutaba na mwana basigala baweereza Katonda until that old age. Waliwo omulala ye Nabbi Anna yali yafiirwa dda nebba naye yasigala aweereza Katonda. Mu bbanga lyonna ery'obwannamwandu yaweebwa omukisa y'omu ku baasabira Yesu ng'azaaliddwa. Nga tuwunzika Katonda bw'aba yayogedde nti anaba naffe, Katonda bw'aba yagambye nti totya, njagala kukusaba tumwesige. Kubanga 1:37 Luka, kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda kiri bulwamaanyi. Twagaliza Ssabbiiti ennungi okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Katusabe. Oli mukulu nnyo nnyini Katonda waffe, tukweyanzizza ebitayogerekeka kubanga otubedde. Bwe twali tutandika ku Sande tetwasuubira nti tulituuka wano. Njagala okwebaza kubanga otuwadde ekiseera. Njagala okwebaza kubanga otuwadde obusobozi. Njagala okwebaza kubanga otuwadde okuwuliziganya. Oluusi netiwaaka ziba nzibu naye Mukama obaddewo ku lwaffe. Tukwebaza n'ekyokuyiga kino ekyaleero. Katonda ggwe muva byonna. Mukama ekintu ekyo kinnyikire mu mitima gyaffe. Bwe tubanga tuwuguukirira nga twagala okwesittala, Omwoyo Omutukuvu atukomeko era atujjukize nti Katonda ggwe muva byonna. Olw'ekyo tusaana kwesiga ggwe. Yesu waffe oluusi ebizibu ebijja mu maaso gaffe twerabira ne twagala okwesiga ebirala. Oluusi ne bitwerabiza n'obukulu bwo, ne bitwerabiza n'ebyo by'otuyisizaamu ebyali tumaze okukujulira ne tutegeera ne kino ekizze onookituyisaamu. Twegayirira totuggyako Mwoyo Omutukuvu. Njagala okwebaza olwa guruupu eno. Mukama yongera okubawanirira. Bwe ngenzi neetegeeza abasinga ku bo bakyalina bavubuka. Mukama banyweze. Nga kya mukisa abooluganda bwe bati okubeera nga bakussaamu ekitiibwa. Ebbanga lye mbaddeko wano ndabye nga bawaayo ebiseera byabwe n'obuvunaanyizibwa. Abooluganda bano Mukama basitule. Mukama mpadde omukisa nange okubeerako nabo, naye okuyaayana kwaffe okusinga kwa kuwangula nsi eno. Mukama nze nabo tusaba buwanguzi. Essuubi lyaffe n'enkomeredde kwe kubeera nga tuwangudde mu linnya lyo. Mukama ku abo bannaffe abalala tutegeddeko abatawaanyizibwa Sitaani. Katonda gw'osobola, obwesige ye ggwe. Bw'onooyimira n'abantu abo Sitaani anakkakkana. Kubanga tumanyi nga ne Sitaani akumanyi nti oli w'amaanyi era w'obeera akankana. Tusaza awamu enkwe z'omubi eri abooluganda abo mu linnya lyo. Mukama waliwo wano abakaabirira ebintu eby'enjawulo naddala ebikuweesa ekitiibwa. Mukama bibaweeremu omukisa. Mukama okubeerawo kaffe wano mu wiiki eno, Mukama olukinimu kuffe kubeeko tusesetula okusembera okumpi naawe. Abamu ku bo Mukama ntegedde nga tebali wano mu Uganda nga bali mu mawanga ag'enjawulo. Omu ku abo watuzzamu amaanyi Yusufu ng'ali mu mawanga eyo wamuweerayo omukisa. Tusaba obawo okuganja okusooka mu maaso go ate ne mu maaso g'abakama baabwe. Twegayirira nabo bennyini bafuuke omukisa mu nnyumba ezo mwe bali, ku mirimu egyo gye bakolamu. Mukama nsaba omukisa eri abo bonna abaweereza obuteeganya. Mukama bakozesa ssente okubeezawo omukutu. Yesu waffe gwe babagabirira. Essala yaffe ebigambo biyinza obutamalayo byonna. Naye oli Katonda alaba mu kyama. Sisinkana omuntu oyo alina kyakkaabirira nga kikuweesa ekitiibwa.
Mukama abooluganda basitulibwe. Toganya abaluganda kubeera kivume. Abakuweereza bwe bati kkiriza babeere ekyokulabirako eri abalala nga bye boogerako biri part of their life. Manyi Mukama ng'oyinza. Mukama yimirira n'abaweereza bano. Mukama gurupu kebeere modo n'eri endala nnyingi. Abategedde ekigambo kyo ne bakukkiriza ku gurupu eno twongera okubawo nga gy'oli. Obanyweze mu kukkiriza. Tobaganya mulabe kubasikula. Watusuubiza emikisa ku Sabbiiti. Tusaba ffenna gituweebwa. Ekisa n'okwagala bibeere wamu naffe okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku Ayi Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna emirembe gitaggwaawo. Amiina. Ndowooza nja kuyimbayoko wano ekitundu kimu eky'oluyimba lwaffe 1993. Bwe ndituuka mu ggulu nga nnina ebibala, bwe ndiraba ggwe Yesu ne nsanyukira oli, ndibeera nga siyinza okwegulumizanga. Thank you everyone. Thank you. God bless. I am humbled. Kigundu Wilson wattu omusirise bebaziza Mukama waffe yeebazibwe. Laba asenga banafu mu mwoyo, wabanga yakusanze ng'oli mu bwetaavu, akusuubiza mpewo wowononyo, olwo lugezigezi tetulutwala, Setaani twamuguddemu aswadde, anti tuli baana ba Yesu atubeererawo. Ani oyo ndaba eyeekwesa oyo walumbe Setaani kati antya, onyonga zulaze n'embuuka mu kulula kwa Yesu nze gwe ndaba. Alibanyo yali muchaya, ono Mukama yampangula, Setaani twamubuse asana kufangana jana. Anyoye ndaba eyeekwesa oyo walumbe Setaani kati antya, onyonga zulaze n'embuuka mu kulula kwa Yesu nze gwe ndaba. Alibanyo yali muchaya, ono Mukama yampangula, Setaani twamubuse asana kufangana jana. Kino nga bagamba mwana wa Yesu ayogedde nga ndi wa mukisa mu buli kye nkola, era nga ndaga ekitiibwa ky'oyo Ddunda, anti nze ndi mwana wa Yesu ambeererawo. Ani oyo ndaba eyeekwesa oyo walumbe Setaani kati antya, onyonga zulaze n'embuuka mu kulula kwa Yesu nze gwe ndaba. Alibanyo yali muchaya, ono Mukama yampangula, Setaani twamubuse asana kufangana jana. Ani oyo ndaba eyeekwesa oyo walumbe Setaani kati antya, onyonga zulaze n'embuuka mu kulula kwa Yesu nze gwe ndaba. Alibanyo yali muchaya, ono Mukama yampangula, Setaani twamubuse
mubuse asana kufanga najana Zemundeke alimanyo yali muchaya ono mukama yampangula setwalitwa mubuse asana kufanga najana Zemundeke alimanyo yali muchaya Mundeke ono musute mukama